Omukka ogubalagala guzzeemu okunyooka mu bitundu by'e Mukono nga poliisi egumbula abawagizi b'ekibiina kya NUP ababadde balindiridde omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze mu bitundu ebyo okusaggula obuwagizi n'obululu obumutwala mu ntebe y'obwa pulezidenti. Kyagulanyi Ssentamu bw'atuuse mu bitundu by'e Sonde ab'ebyokwerinda bamulemesezza okuyita mu kibuga Mukono wakati nga bagamba nti agenda kutaataaganya emirimu. Bakira buli waatuuka ng'omukka ogubalagala gwe gumwaniriza era poliisi ng'egukuba okugumbula abawagizi be abamuwerekeddeko era ng'ono abaddeko ne kabangaliza poliisi eziwera ezibadde zimuvaako emabega. Kyagulanyi Ssentamu agambye nti tagenda kwenyigira mu bikolwa eby'effujjo byonna wadde ng'embeera erabika ekyuseemu. Kubanga manyine bajjajja ffenna onnara yimulidde naffe ebyo tukola buli kimu kye tukola tukikola ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe, ku lw'obulungi bw'abakadde baffe, ku lw'obulungi baffe, ku lw'obulungi bw'abo abagenda okuddayo kino nga tuvuddeyo. Bagenda batiisatiisa, bagenda bakubatira gaasi, bagenda kwegesa abantu baffe nga bwe mulina bagafe okugezaako kakkakanya naye temukkakkana. Kinajjukirwa nti poliisi yategeezezza nti ekigikubya omukka ogubalagala mu bawagizi ba NUP lyefujja abawagizi abo lye bakola ku bakuumaddembe era omwogezi wa poliisi mu ggwanga Lusoke Kituuma yategeezezza nti poliisi si yakukkiriza ffujjo erikolebwa abeesimbyewo n'abawagizi baabwe. Naye twagala okulabula nti eneneeyisa si nnungi ate ejja kubaviiramu ebuzibu. Ngezeeko nnyo okulaba nti mugoberera amateeka, temulooza nti bwe tubakwata obulungi nti buba butiitiizi. Ebyo nga biri bityo omukulembeze w'eggwanga lino munnamagye yaganyuka Generaali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa akedde kutalaaga bitundu ebya disitulikiti y'e Lukiga ng'akuyega abeeyo okumulonda ku kisanja eky'omusanvu ayongere okukulembera Uganda. E Lukiga Pulezidenti Museveni gy'akedde waakuvaayo ng'amaliriza okukuyega abeeyo olwo ayolekere ebitundu by'e Kabale. Mu kalulu k'omwaka 2021 Pulezidenti Museveni yawangula akalulu mu disitulikiti y'e Kabale n'ebitundu 94 ku buli 100 so nga munnakibiina kya NUP yafuna ebitundu 9 byokka ku buli 100 mu kalulu ako era we lutuukidde olwaleero nga disitulikiti eyo gavumenti yakagiteekamu obuwumbi 24 mu nkola eya Parish Development Model okuyambako abeeyo okwekulaakulanya. Olwaleero omukulembeze w'eggwanga nga atalaaga ebitundu eby'e Lukiga omukubiza olukiiko lw'eggwanga Nnaalongo Anita Amongo Magogo awanjagidde abantu beeyo obutalonda muntu mulala wabula batiikinga ebbaasi ku buli gwe basanga. And we'll make sure that we deliver you overall in the country 90%, at worst 87%. This country is not for trial and error. You see the people with the umbrella coming that they want a protest vote. Are they protesting for the peace in the country? Are they protesting for the development in the country? Are they protesting for the wealth that has been created by President Museveni? And this campaign, we are going to look for campaign ourselves, for votes ourselves. If you win as Ruchiga, you will take the credit yourselves. Nobody is going to come from somewhere to look for votes here. We want to thank you for stepping down. And Honorable Sylvia and Honorable Caro, we want you to deliver Ruchiga. Ate y'omukulembeze w'eggwanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ategeezezza abantu b'e Lukiga nti gavumenti ye kyerwanako kwe kubunyisa amasannyalaze mu buli kanyomero k'eggwanga nga gali ku miwendo emisaamusaamu. Gen. Museveni mu ngeri y'emu ategeeza nti gavumenti ye egenda kwongera amaanyi mu kukola enguudo ezituuka mu bitundu ebyo. Hati amashanyarazi twaganyurra garaga Kasese, Gaza Bushenyi, Gaza Rukungiri, Gaza Ntungamo, Gaza Kabare, Gaza Kisoro, Gaza Kapunuya Rwamucucu n'ahandi hona. Ebi bibereho nimbirebera
nabo cyata amashanyarazi mugaine naba nidebo mufairaha entekateki kene jirangu tubanze tushye amashanyarazi aha district kandi ataye kugambira mu district za Uganda zona amashanyarazi gashikireho. Ate yakwatidde ekibiina kya FDC bendera ku ntebe nnene y'eggwanga. James Nathan Nandala Fabi asuubiza okuyamba abalimi b'ebikajjo be banaamussaamu obwesige ne bamulonda ku bwa pulezidenti. Agambye nti waakudibya enkola ey'ab'amakolero ga ssukaali okugereka emiwendo naddala ku bbeeyi y'ebikajjo. Nandala Fabi agamba nti ebbeeyi y'ebikajjo erina kusalibwawo bwetaavu obuli ku katale so si ab'amakolero nti kubanga kino kinyigiriza abalimi. Mafabi bino abyogeredde mu maka ge enjeru mu nsisinkano gy'abaddemu ne bannamawulire bw'abadde ateekateeka okwolekera ebitundu by'e Mayuge. The price will not be determined by the factory. The price of the sugar should be determined by the demand of what? Sugar. We must set a minimum price of what a farmer should sell his sugar cane. That's why we're saying we're bringing, even by the government will take a corrective action. If no need, the government should invest in a factory in Busoga to take this sugar cane. If Madivan is going to cheat them, whoever has them, we shall not accept. And what you're taking in consideration that the minimum payment should have taken care of the cost of production and a margin on the man's energy or woman's energy in that production. And we're going to do it. So you must protect the citizens' rights with their energy. And that's what we're going to do. I can assure you this is possible. Nandala Mafabi mu ngeri y'emu ategeezezza nti singa President Museveni yalwanyisa enguzi n'agimalawo mu ggwanga obuweereza obugasiza abantu awamu bwandibadde ku mutendera gwa nsi yonna gamba nga mu by'obulamu ebyenjigiriza ebyentambula n'ebirala. I can tell you if President Museveni loved this country, we would have tarmacked all roads by now. All roads, 10 trillion you would tarmac roads. 10 trillion you will fix the education sector. 10 trillion you will fix health. Because who told you that the basic equipment should be in India, South Africa? Where is it written that the equipment which is in India cannot be brought here? This is very painful, so that others can do what we call medical tourism. If you make me a president, no medical tourism will be here. Everybody will be treated in what? In Uganda. You will go to a health center, they will treat you because you will get a scanner there, you will get health workers well paid. All referral hospitals are going to become national hospitals. The education is very easy to fix. Teachers are teachers, they should be paid well. They should have houses. They should have their children studying very well and comfortable. Minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Major General Severino Kahindo Tafiire alagidde poliisi okumuwa alipoota ekwata ku ngeri omusirikale ali ku ddaala lya ASP gye yakubiddwamu amasasi agaamutiddewo mu bitundu by'e Mukono. Poliisi ya Uganda olunaku olw'eggulo yaguddemu ekyekango omusirikale abadde OC wa poliisi y'Entaawo ekisangibwa e Mukono nga ye bagenda Emmanuel ababbi be baamukubye amasasi agaamutiddewo ate munne gwe yabadde naye Jackson Kiyingi naye n'abuukawo n'ebisago. Kigambibwa nti OC bagenda Emmanuel n'omusirikale Jackson Kiyingi babadde bagezaako okutaayiza ababbi abadde batambulira ku pikipiki oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti ababbi awo abadde bateekateeka okunyaga. Mu mbeera eyo wakati mu kubataayiza amasasi ganyoose era gye byaggweredde nga bagenda tiddwa so nga n'ababbi baakuuliise n'emmundu abasirikale abo gye babadde bakozesa. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Lusoke Kituuma yategeezezza nti batandise omuyiggo ogw'okuzuula emmundu saako okukwata abatemu abo. Era bano abasirikale bakwase piki yaabwe ne bagenda okugezaako okutaayiza bano ababbi, so ne basisinkana n'ababbi bano, ababbi ne babakuba amasasi, omu n'afuna ebisago, oyo police constable, then ASP bagenda Emmanuel ye amasasi ge bamukubye gamujje mu budde, yatuta omulambo gwe mu ggwanika. Tulikola buli kimu ekisoboka okulaba nti abazigwa abo tubafuna era tubatwale mu mbuga z'amateeka. Mu mbeera eyo minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Major General Severino Kahindo Tafiire alagidde poliisi okumuwa alipoota mu bwangu ekwata ku byonna ebyabaddewo. Kyetaaga osooke kufuna alipoota ekyabaddewo oba bade babamukubye oba abalabe babamukubye kiba kitegeye nekuya ekikwata kuwapa alipoota tulabe ayinza kubanga bakubye
bakuwa abantu abo bakuvuganya nabo oba baba bakora nabo business neho wahite babenga ndoza kukimenya soka nonyereze